Newe butukidde olwaleero nga poliisi eyambibwako ebitongole ebikuuma ddembe ebirala bakyagenda maaso n'okunoonyereza ensibuko ya bbomu ezaazuulibwa ssabbiiti ewedde nga zaategebwa mu bifo eby'enjawulo. Mu kiseera kino akabondo oba abakugu abalwanyisa ebikolwa eby'obutujju mu ggwanga bagezaako okuzuula oba bbomu ennya ze twasanga ku lunaku olusooka ku Miracle Center n'erungujja okuva ewa Abdurahman Kintu zina akakwate ku bbomu ezaasangibwa Engobe, Bunnamwaya wamu ne Mabiito. Kino kijja kutuyamba okulaba nti oba obubondo buno obw'abatujju obutandise okuteeka bbomu bulina akakwate oba bwanjawulo. Ku bantu mukaaga abaakwatibwa, abantu babiri be baakateebwa ate bana abakyali mu budduukulu bwa poliisi. Era omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga alabudde abantu okusigala nga bali bulindaala kuba abataagala nnyaffe Uganda bakyaliyo. Mu wiiki eno twagala okweyongera okutegeeza bannayuganda nti tukyalina okusoomoozebwa okw'abatujju abazze bagezaako okutega bbomu enkolerere mu bitundu eby'enjawulo. Okuva lwe twazuula bbomu enkolerere mukaaga ne tulyoka tulisa. Abakeera okuva ewaka okugenda okukola, Enanga agambye nti nabo balina okuba abeegendereza mu bifo bye bakoleramu ssaako n'abadigize gye bakyakalira. Tukubiriza n'abantu ba bulijjo, abasuubuzi, abakozi bonna nti buli lw'ova ewaka okugenda okukola kiba kirungi okwetegereza ekifo ky'oba otambuliramu n'ekyoba okoleramu. Kino tukibabuulira olw'okuba obulabe bunene nnyo mu bbomu zino is enkolerere eri obulamu bwa bannayuganda. Kino kye twalabako ku CPS kyali kitono olw'okuba oli omutujju yeetulisa nga tannaba kuyingira mu CPS n'abakuyingira munda twandibadde tufuna ebisago eby'amaanyi. Poliisi tekomye ku kukubiriza bannayuganda okuba n'eriisa ejjoji ku bikolwa eby'obutujju era erabudde ababyenyigiramu okuwanika era beenenye kuba baakuba ffeffetta yonna gye beekukumye. Era ne tweyongera okutegeeza abatujju nti ensi Uganda teyina kutya kwonna kwonna okusibuka eri abatujju. Nga bwe tuzze tukola emabega tugenda kukola butaweera okulaba nga tulwanyisa ebikolwa byonna eby'obutujju ebiwerekeddwa bannayuganda n'ensi yaffe Uganda. Paul Mugaba yabadde ku Radio Delta TV amasukkulumu.